tukitwalira awo. Haleluya. Eriyo obaolyawo abangi badde n'enteekateeka okubeera mu maaso ga Katonda nga bwe bw'okikoze naye nga tebasobodde. Haleluya. Nga sigamba nti tebasobodde kuba bali bize naye nga balwadde. Abamu nga bafudde si weewaawo. Ye mu linnya erya Mukama Yesu njagala onyanirizeeko ku muliraanwa wo. Wanirizeeko. Mugambe neiba weebale kutya, weebale kwerekereza n'ojja maaso ga Katonda. Mukama akuwa omukisa, Mukama akukole bulungi mu linnya erya Yesu. Haleluya. Twongere Yesu waffe engalo ez'amaanyi. Kyamakulu era kya mukisa. Haleluya. Kirabayo ekiri ekirungi abooluganda okutula waggulu ng'amanyiino okwagala okwo okwa Yesu kwe yatuwa kulinga amafuta amalungi awo mu muwendo omungi agakulukutiranga mu kirevu kya Looni. Labayo bwe kiri ekirungi abooluganda okutula waggulu ng'akanyiino okwagala okwo okwa Yesu kwe yatuwa kulinga amafuta amalungi ago mu muwendo omungi agakulukutiranga mu kirevu kya Looni. Tutuleko wansi katono. Amasannyalaze ne bwe ganaagenda tetujja kusanyukira Katonda waffe. Tujja kujaguliza Katonda mu linnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu. Nze ŋŋamba nti eno yandibadde entandikwa y'okubeera nga tufunayo ku ssente ne tufuna generator. Si weewaawo. Kuba tubadde tekitera tubaako ekyamasannyalaze okugenda mu saaviisi. Mukama waffe omulungi Yesu nga bw'ali omulamu. Haleluya. Tukiteeke mu nkola tulabe nga tufunayo ku ssente okusobola okubeera ng'ate tufuna generator. Mukama waffe omulungi Yesu nga bw'ali omulamu. Amiina. Ababuulizi b'enjiri mwebale kubuulira njiri. Mukama waffe omulungi nga bw'ali omulamu mwebale kujja. Haleluya. Mwebale kujja. Ndaba nga mulimu feesi empya muno kitegeeza muzze ku lw'okubabuulira enjiri. Ababuulizi b'enjiri mwebale kugenda kubuulira njiri mu linnya erya Yesu. Bameka ng'ozze mu kifo kino olunaku lwaleero naye nga ababuulizi b'enjiri ebakubuulidde enjiri. Oyinza okuba ng'obadde mulokole naye nga wazze wano olw'okuba nga ababuulizi b'enjiri bakutuuseeko eyo ne bakubuulira enjiri. Twagala tulabe ku mukono gwo tusanyukire wamu ne Mukama waffe. Amiina. Kyamakulu nnyo okubuulira enjiri mu linnya erya Yesu. Njagala okulabayo abantu olina ku bujulizi oyagala kujulira Katonda mu ddakiika zino. Haleluya. Olina obujulizi yange ojulidde Mukama maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Temulina bujulizi?